الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أبرونجا بريتيوا أبريكم كتب فوجتيوا بموينو tenereza Allah subhanahu wa ta'ala na nyine buyinza na nyine kitibwa ekyenkomeredde kaka santi ya sinzi wa mbutufu era kaka santi ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubakawe ombaka owa mazima yaje ne kitangala eri enseno najja ngase okujja ebitonde mu kusinza ebitonde abiyigiriza okusinza omutonza yatonda ebitonde abebitiwa balungi tukyagenda maaso n'okutunuulira omusomo gwaffe ogw'ekitiibwa oguliko omutwe ogugamba nti kenkuka shahada ebbiri omwoyo gw'obusiraamu naye nsaba mukkirize abebitiwa balungi emigaso gino ebiri mbeere nga ngituusa gye muli waliwo abavubuka baganda baffe beegumbulidde okusaasaanya obubuze ku mikutu gy'ebyempuliziganya olw'okuba abantu abasinga obungi tebafaayo kwani gwe bateekeddwa okubeera nga bayigako eddiini yaabwe osobola okusingana nga bawuliriza buli yenna azze n'ekigambo kyonna abamu mu bo ne bakomekkereza nga babuze okuva ku kkubo ettuufu bategeeza abatuwuliriza nti eddiini eno tolina kubeera nga buli gw'osanze gw'ogiggyako wabula olina okugiggya ku bantu beweekakasa nti enzikiriza yaabwe entuufu ne manhaji yaabwe entuufu etambulira ku mu ntambula gye baatambulamu abatukulembera abalongoofu olwekyo nzize okulabula n'okutegeeza abantu mwenna gye muli abasoma ku mikutu gy'ebyempuliziganya egy'enjawulo nti mwegendereze abavubuka abagamba nti basomesa eddiini y'omu makkati abavubuka abo du'atun ila jahannam bakoze abakoola abantu okubatwala eri omuliro bavubuka abo babuze bakoola eri obubuze nga beeyambiseemu ku irimu ennungi eri musulfiqihi nga bagyeyambisa mu kutafuta n'okunnyonnyola obubuze bwabwe basobole okubeera nga bajja abantu mu kitangaala babatwala eri obubuze nyongera okubakakasa nti abavubuka abo bakowooze eri omuliro ng'omubaka bwagamba sallallahu alaihi wasallam du'atun waliwo abakowooze du'atun ala abwaabi jahannam abali ku miryango gya jahannam man ajabahum kazafuhu fiha ali baana okulaba agenda kumukwata bagumusulemu olwekyo mwegendereze vubuka abo abagamba nti bazze okusomesa obusiraamu omu makkati bazze kusomesa bubuze so si kusomesa busiraamu omu makkati busiraamu omu makkati kitegeeza bid'a tekitegeeza kusomesa bantu bid'a nga weeyambisa okunnyonnyola ezimu kawaid n'okuzitegeeza abantu mu ntegeera enneesurifu etali ntuufu eya mutulaka ne muqayada sunna eziri mutulaka neziri muqayada nga mu sunna eziri mutulaka weyingizamu bid'a mu mbeera omuntu atamanyi gy'atasobola kubeera ng'amanya so ng'amanyi asobola okumanya nti obubuze obuyingiriza mu mulyango gw'okunyula mutulaka ne muqayada abantu ze batamanyi aba bulijjo ebitiibwa balungi abavubuka abo mbeegendereze tegeeza abavubuka abo Imam Shatibi Ibrahim bin Musa
يفهم ما كبوا رسام متشهدا رحمه الله يقام كطوبة لمن مات وماتت معه ذنوبه يسمى النافة نافة نام زنبقي وويل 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 الطويل وويل الطويل نوكبنا بنا أكوانف لمن يموت وتبقى ذنوبه كل كوي النافة أما زنبقي نجسقله وكنسكنه مئات السنين يعذب بها في قبره مياك مينجي غابوني لزي بروا مزامبي أبو منتانا أي أموتي النافو كنسونغ يابانتو وكبولا أبانتو إبانا لبنا ملانغ بتعملي لكوبوزي وجيكواني لزي بروا وبوزوبو إبانا لبنا ملانغ بجينا ماسو لوشي كامتواني لشابو لابي وكسينا نانغ أبانتو بسو مستدو برونغم والتوحيد أبوكوا كبدع أبوكوا لك نيمبي أبوكوا لك مولدي أبوكوا لك ينتبيونا خرافات زنا نجا نوزي حسنا نوزي رونغوسا نتدعي نغوغامبا مبون نصمي صور سلام ومكاتي شبابي شبابي لابي مجيو ولا بانجي بغاندا بانجي مرميكو بيرانغا مزكيريدا Elanga muzikiriza. Wako mumaririza. Abantu wabu mkakasa mgana wange Sheikh Nasir Mubiru. Yabano kula. Yabogerako. Na manyaga wenagogera. Kakasa bujumaba tegende. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala mkume. Na baba runga mi. Yeliye chitofu. Yeliye amazima. Naba labo naba fana mananze badja kufayo. Bogere kunsonga ya mwe. Wama sheikha wana. Bajia kufayo bogere kunsonga ya mwe. Ilaba zeo ubuzebu wa mwe. Wumuna alirate mwe kumieko. Vanyu morecha wabitibwa. Tugenda kutunolira omunga sogo wakubiri. Abantu. Aba subiro kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Munaku. Ezifana na weziti. Babera kukaisa nyo. Baze nyagira. Bala banti bateke doku bao ni kebafu na muzo. Kebana sange nja. Kumanga umbako wa mazima. Asadiku almasduku. Wa mazima. Akakasi wantu wa mazima. نعم حديث بيتنا حديث ابن عباس رضي الله عنه أنهما يتقام أنت ما من أيام توري ونكو العمل الصالح فيهن أحب إلى الله منه نغا أمري مومرون جو مونتو واكول الدم النكو يزواغر ونيري الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام العشر okwenkana kaina naku zine 10 basahaba bewunya okubanga teri mulimu bonna bwagalwa eri Allah okusinga mulimu bonna mulungi bwagalwa eri Allah okusinga omulimu omuntu gwakoledde omukkiriza munaku zine 10 tabali bamanyiye mirimu emirala egisinga ngatomba kagama kyo mulimu omuntu gwakoledde munaku zine 10 gwe gusinga qalu bamugamba wala aljihad fi sabilillah kakubere okulwana mu kkubo lya Allah tekusobola kusinga tekusinga mulimu mulungi muntu gwakoledde mu nnaku zino qala wala aljihad fi sabilillah kakubere okulwana mu kkubo lya Allah tekusinga mulimu mulungi gwonna omuntu gwakoledde mu nnaku zino illa okujjako rajulun musajja kharaja binafsihi wa malihi أفرما يكنيني نماريه ولم يرجع من ذلك بشيء ينا تدى نماريه نتدى نافيرا يو أويو ياسينغ كمونتو آكوزو مريمو ونو مروجي من لكوزو نبي ويريو قال حديثينو يكوزي سا العمل الصالح إنو ألي استغراقية وبجنسية ومريمو ونو مروجي
nga tagambye nti omulimu gundi oba omulimu gundi. Wabula buli kalimu konna kakabeera akatono katya kaagalwa nnyo mu nnaku zino ekkumi ze tulimu. Manya atuwuliriza omulungi nti obudde bw'emisana mu nnaku zino bwe businga obudde bw'ekiro. Manyiwe tebayawula ennaku zino ku nnaku ekkumi zisembye mwezi wa Ramadhan. Keki ebiro obudde bw'ekiro mwezi wa Ramadhan ennaku ezisembayo bwe businga obudde bw'emisana. So obudde bw'emisana mu nnaku zino bwe businga obudde bw'ekiro. Olwekyo faayo nnyo okulaba ng'obaako n'akantu konna kw'oteeka mu nnaku zino ekkumi. Ogumu ku mirimu emikulu okuyingira mu mirimu emirungi nga bwe nabagambye nti laam jinsiya oba istighraqiya gwe mulimu gw'okusiiba. Ne bwe kibeera nga tewazzeeyo obujulizi bweyolefu bulaga nti tusiiba mu nnaku zino, naye nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti omulimu gwonna omulungi ogukoleddwa mu nnaku zino gwagala nnyo eri Allah subhanahu wataala, kiba kitegeeza nti okusiiba kumaze okuba kumaze okuyingirawo nokubadde nga kuliko obujulizi obulala obwajja naye nga bunafu, naye kuyingira mu bujulizi buno bwa hadithi eyo gye nkusomedde. Nolwekyo akyalina obusobozi bw'okusiiba wandigabye ng'osiiba ennaku zino bw'obeera osobodde oba tosobodde siiba muzi onaaba osobodde, nga awamu n'ekyo tosubwa olunaku lw'ejjuma lunaku olw'okuna olwa Arafa lwe lusinga obukulu mu nnaku zino zonna. Naye njagala owuliza ebigambo bino nga ngenda okumaliriza ngende ku musomo gwaffe ogw'olwaleero. Oweekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abi Sa'id yagamba ati قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا تاني يوم الدينا ومسجى ومشالة ومزانة أسيب ونكب النا مقبل يا الله أنو يقسمك الله سبحانه وتعالى قدك الله ما يسهم يوم ريلو 70 خريفا ابانغا يا مياكا نسامفو ابانغا يا مياكا نسامفو وكي وبو سيبا ابنكو زينو لسيبا نغا اتشغان ديري الواتشو اتشكولين بيرا بيونا يا الله سبحانه وتعالى وكبيرا نغا اكواني ومريرو وكبيرا نغا اكوي سامي ومريرو ينيا جوبو ليتا نغو سيبا وليونا كرو سيبا نغا انونيا okusima kwa Allah subhanahu wa ta'ala nokubanga Allah akuteeka wala n'omuliro. Ekyokubiri, labanga weetegekera nnyo olunaku lw'omwenda olw'okuna. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba hadithi ya Abi Qatada radiyallahu anhu qala su'ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sawmiya min arafa نبي يوز وكسونا كل عرفة قال ماذا يكفر السنة الماضية والباقية نكما تكسونا كل عرفة كسانغوزي سكمون تواما زامبي قوماك أغوايت أماتونو كوانغا ونكو عرفة رميلا وماخو مميزو وكمينيو وميزو ذو الحجة وميزو ميزو وكمينيو naye olukusiiba olunaku olwo kisanguzisa ku muntu amazambi ge ag'omwaka ogwayita amatono, ne kimusanguzisaako walbaqiya n'ag'omwaka ogujja amatono. Olwekyo kitegeeza nti kusibona ku Arafa yukaffiru fahuwa yukaffiru sanatayn, kisanguzisa ku muntu amazambi ge emyaka ebiri. Olwekyo ekitiibwa mwannyinaze muganda wange alili jona kuwencha okwambaziwe sanda osikana Allah subhanahu wa ta'ala ana urugendo siwangu wenninze wolinze yomu yamanyi bwana alutambula ni bwana atukeri Allah subhanahu wa ta'ala akaseera kano katwale ntika muwendo we wale bikoro byonne bichamu
oberenga okola buli mulimu gwonna omulungi n'ogumu ku mirimu emirungi kwekusiba ennaku ezo ennaku zino nga bwe nkugambye okusoma Quran kutendereza Allah kuleeta takbirat mu butale mu makubo الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله أكوين نيري الله سبحانه وتعالى نوكا كسان توغينا كد مكبير أنغو تامل أنغب ويغالا منسمونو أولو غينا كتامل أنغب ويغالا تكرو نيونا شو أكبير أنغا وچنو ونيا ونناكو زنو إذا شتيبا أبا توليلي زابر ونجرفن نمرأيبيو يغالا تومبي ومبي ورواليرو aka kwa kulizo akom akokuna tuombe umbovu julizi wako insha Allah taala mufunze obwekitalo Allah bwana abeera akiriza abatuuliriza abalungi nabategeeza taka kwa kulizo akokuna obukwa kulizo wala ilaha illa Allah anakoka kwa kulizo kazito kagumu asidiku almunafili lkathili walnifaki kwa kubanga omuntu agama ki la ilaha illa Allah ayogera mazima olimirwe dukwa tagana n'omwoyo gwe n'okubanga ebikolwa bye tebiwakanya tebyawukana na kigambo ekyo kyagamba ti la ilaha illallah muhammadur rasulullah tuzze tulaba obujulizi obw'enjawulo nga bwe nabategeeza obujulizi bwakakwakkulizo kano bulimu emiteeko ng'esatu waliwo obujulizi obulaga obwennyini bw'amazima ago agoogerwako nabaani abaawukana ku mazima ago mu kwogera ekigambo la ilaha illallah nga bwe twalaba bannanfuusi nti bakyogera kungulu naye ng'ennimi zaawukana n'emyoyo gyabwe ne tulaba obujulizi obulaga nti abantu oluvannyuma lw'okukyogera bagezesebwa era mu kugezesebwa kwabwe balina emiteeko balimu emiteeko balimu emitendera Allah wamala okubagezesa abatuukiriza ne babeera nga bayimirizzaawo nti mukwatula kwabwe nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah baali boogera mazima n'abalala abagwa wansi wali abagwa wansi ne bakomekkereza ng'obusiraamu babufiiriddwa waliwo abagwa wansi ne bakomekkereza nga shahada yaabwe ekendedde oboli awo nga bata abaali tebagenda kuyitako mumuliro abagenda kuyitako mumuliro oluvannyuma lwa shahada eno okubeera nga bagikendeeze ekendedde olw'ebigezo n'ebikemo Allah byayinza okuleeta ne babeera nga tebasobodde kubiyita olw'obunafu bw'amazima ge balina mu yo olw'obunafu bw'amazima ge balina mu yo saba Allah subhanahu wa taala atufuule ab'amazima mu shahada eno obujulizi omuteeka ogwokusatu mu bujulizi obwo mwe twasomera ekyafo kya Ka'bun Malik ne banne amazima ge baalaga mwebyo ebyaliwo amazima ge baalaga ne Allah okutuuka okwogerako mu Quran nti ekyo kyali kitegeeza mu kwogera kwabwe ekigambo kya la ilaha illallah muhammadu rasulullah baali baamazima baali baamazima tebaali balimba bomu ku basahaba twalaba ne Ma'arij min sahabati rasulillahi sallam abaatuukiriza kakwakkulizo kano na butia bwe baatambula mu nsi muno alafu bwe tuba twagala okutuuka tutekeddwa okutambula nga bwe baatambula bwe tugenda kulaba obujulizi obusembayo obulaga empeera y'abantu bonna abatuukiriza akakwakkulizo kano abawangaayira ku mazima ne bagafiirako aga la ilaha illallah muhammadu rasulullah abagamba nti la ilaha illallah ennimi zaabwe nga n'emyoyo gyabwe gikakasa era abatawukana ku la ilaha illallah n'ebikolwa byabwe Allah subhanahu wataala mu suratul maida bweyali ayogera ku nabi Isa bukya bw'agenda okubeera n'abo abaali beeyita abagoberezi be bw'agenda okubeegaana tabagambanako kumufuula Katonda
bakoola kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nebo yamara okutwali wa muguru nebaberanga kibacha ukanako uvanyi mare bigambo byagenda okwogera Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeeranga amwana kula agenda kumugati intu'athibuhum agenda kumugamati intu'athibuhum fa innahum ibaduk wao babonereza manya wao babonereza babonereze kubanga baddubo وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم وبصني وغو أماني وبجتيب أتكلم من فتابه الله سبحانه وتعالى قال قامت هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم نرمك أبا مزما أما زما قاوي قاقين لك بقسا نرمك وابا أنتبا مزما أبا قاقين لك هنا وبزتو Novu kao uro na kuno Beba ntaba mazima Mazima gawe Agenda kubagasa Agenda kubagasa gatia Lahum jannatun tajiri Balina Ejjana Tajiri Min tahti hal anharu Ekuru kutilamu wansiwaye mega Khalidina fiha Abada Gaba kubeda muyuru belira رضي الله عنهم الله يبسيما الله يسيما كبو ورضوا عنه نبوني بمسيما ذلك الفوز العظيم أكوكوي كوي سيما أكتوف أكونا مدلا سبحان الله لبابيانو لبابيانو بودي بلين الجنا اكرو كتلامو وانسواي مقا Waluwa gubaga amba nche jana wa nsuwayo wa kurukutila ye miga na chita jamma gezideki. Nga olaba abantu bakola ama hoteli agebei. Nibaga tekamu ama singa yu kurukuta mugo kurukuta kwenja uro. Musimono. Nia wewe nyeche obaka obaka. Nene stena baku beida nti abantu bakolea bakula kuna na mumbele fana bwete. Ni Allah tegezo mbaka we. Kijana jatika kida bakiriza wansiwayo wakurukutila yo emiga khalidina fiha bagenda chiveramu fiha khalidina fiha abada bakuveramu yorubelera icho chakubi radiyallahu anhum Allah yabasima waradu anhu nabwani bamusima nibaru honda ugenda na okuveranga wakurembeza biaya gala kubiba gala ذلك الفوز العظيم اللي يستمر لنا مدلا إتالي أشي تمرجة نغا استمر لنا ينسي أبا فوميز بقران جبيت جبيت التفسير الميسر التفسير الميسر إبا قامبا وبعد وفنو لايين وبا قامبا قال الله تعالى لعيسى قال الله تعالى لعيسى الله اجتبا لنا قامبا عيسى عليه السلام يوم القيامة kunakule nkomelero hatha yomul jaza mwoyo nakuru okusasula nakuru okusasua nakuru okusasula maliki Allah ayyogera kakati maliki yomiddin mfuzo unakule nkomelero nakuru okusasula mabanja aladhi yanfa'u almuwahidina tawhiduhum aba yawla Allah lubake indo kubela ango kwa ula kwa be Allah kuba gasa tawhiduhum rabbahum وانقيادهم لشرعه نوكوي وايو قاوي نوكو ككنا قاوي إليام تيكاغي وصدقهم في نياتهم وعقوالهم نوكو بيراكوا وضام سما مبيقين لرواب ياوي نبي قامب ياوي وعمالهم نبي قرواب ياوي يوكلا نتلو كاب المالك نبي يوكلا لهم جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها قصورها وأشجارها الأنهار وانسوين برزايو نمي تجايو وليه ميقى ماكثين فيها أبدا باقبير ميو مقانيفو رضي الله عنهم فقبل حسناتهم الله يرسي منكر زي مريم جاوي مريم جاوي مريم جاوي باكل ورضى عنه بما عطاهم نبوني بسين يتشاقين وقبير أنقابا ومن جزيل ثوابه ذلك الجزاء ورضى منه عليهم في عليهم هو الفوز العظيم هو الفوز العظيم ويتو آيه يو
gema kurugayo eraga kiche bagenda okubeera nga bafuna abantu bonna abanasikana Allah subhanahu wa ta'ala gabali ba mazima mu kigambo kino kitegeze ekyo nti n'abataali ba mazima mu kigambo kino bagenda kubeera nga bayingira omuliro tebagenda kubeera nga bawona jurisi obwokubiri obudiira obusembayo yairimu suratu nisa ayenkaga mu omwenda الله سبحانه وتعالى قامانتي ومن يطع الله ينابون إلى الله والرسول نوم بكى أتجيز محمد صلى الله عليه وسلم والرسول إنو أني أهدي لام الأهدي بكى من يدوى المعهود بكى محمد صلى الله عليه وسلم والرسول فأولئك مع الذين نعم الله عليهم او بدين لكبير ومن ابانت الله بيساكي بينجل وكبانتي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم ترني مكبر بركو في كبير والساكي بينجل وقبر بينجل شيخ ابن وثيمين يا جامعت الله وقبانا يا يوجر قبكر زناغات انعمت عليهم شكام يا يوجر قبى يهودي ناغات غير المغضوب عليهم ناتا يوجر قبينجل يا ابي كيفاش تجازنتي شنجلك سينجا نيمة الاسلامي فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم بجنة كبيرة ومن أبعد الله بيستاكي بيانجر من النبيين بالنبي والصديقين نابا مزيما الولي وبجولز والصديقين نابا مزيما الذين كمل تصديقهم بما جاءت به الرسل أبو كجلوك أكو ككساك أبو بكر بجنة بيوك أبائنا مزيما مجف اعتقادا انذكرز يا ابو ينجري اجد دامزما وقولا ابيغامبو ياوي وعملا ابيكروا ياوي الله يدوس والشهداء نوافل امتلو زيدين والصالحين وحسن اولئك رفيقا ابو بارون دابرونجو مكوانو بارون غوكروا ابو وكفولا وكبيرانغا بافولا باف baalongo kirwabo mukwano baalongo so mukwano subhanallah baalongo kirwo kubanga basala okufula abale mikwano jya okufula abogeddwa ko mikwano jyabo baalongo babafula bacha mikwano jyabwe nwo kubadenga tibabala bako bakolanga we bakola kumba kabagati almaru ma'a man ahabba man ahabba almaru ma'a man ahabba man ahabba almaru ma'a man ahabba muntu agenda kubeera nga abeera n'oyo gw'ayagala wetegereza ani gw'ofuula mukwano gwo abo baalongosa omukwano kubanga baakola ebyo ebigenda okubafuula abagenda okubeera awamu n'abantu abo allah baayogeddeku waman yuti llaha warasula faulaika maa allazina anama allah alaihim min annabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wahasuna ulaika rafiqa naam neyo ayeraga obukulu bw'okubeera abamazima okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala nombaka sallallahu alayhi wa sallam yagala mukkiriza bebitiibwa malirizina hadithi eno hadithi ya Mu'az yajjira munjogere eno mu bitabo ebirala kitabo kya Bukhari agati ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah tuwaliwo n'omwakkiriza nti la ilaha illallah sidiqan ngayogera mazima من قلبه كفا كنت ويوم تمبوي إلا حرمه الله على النار كجيك الله مزيزا كوكو ينجر ومريو أكا كوكو زكاري سيدي قن لا يوجد مزيما حديثينو إيزا أقول مرير ومونت وكتغير وبولياو ناجي تغير منتغير تارين توف ولا بانتو مواندسي نانيان شبا شبايتا شبايتا أمدة القاري nga kula sharh ya sahih al-Bukhari yaleta bigambo byajawula amanye bayogera ku hadithi eno waliwo ayinza okulowooza nti ne bwana aba talina mulimu gwonna gwakoze ajja kuyingira ejjana ne bwana afiira ku mazambi amanene ajja kuyingira ejjana naye hadithi sikyetegeeza nti omuntu talina mulimu gwonna gwateekeddwa kukola obulakkirize nti la ilaha illallah يقول إن ربي ينجز جنة ربي مركز ذات لا إله إلا الله ولا بقى صدقا من قلبه أي يشهد بلفظه كان سوكن ينوريشو صدقا من قلبه أي
يشهد بلفظه ويصدق بقلبه ayatla n'olulimirwe n'akakasa n'omwoyo gwe kyekisooka gya makulu g'ekigambo ekyo naye abamanyi bwe baali batunuulira ekigambo ky'okuba nti buli agamba nti la ilaha illallah ng'akyogera mu mazima ng'olulimi lwatula n'omwoyo gukakasa bayogera ebigambo eby'enjawulo abamu baagamba nti hatha muqayyadun biman yaati bishahadatain ekyo kikomeke kwoyo yenna anajja ne shahada zino ebbiri taiban nga yeenenyezza summa mata ala dhalik oluvannyuma naafiira ku ekyo oyo ajja kuyingira ejjana allah ajja kumuziyizaako okuyingira omuliro anajja ne shahada zino ebbiri nga yeenenyezza oluvannyuma naafiira ku ekyo abalala ne bagamba nti annahu akhraja oba annahu kharaja makhraja alghalib okugamba nti anajja ne agamba nti la ilaha illallah tuwali agamba nti la ilaha illallah nga yugana mazima okujja nga yingira ejjana kyajja mu kuba nti kyatunuulira mbeera esinga kubakkiriza anna almuwahida idh alghalib anna almuwahida yamalu ttaa wa yajtanibu almaasi almaasiya kubanga kimanyiddwa nti omuntu ayeewala allah subhanahu wataala akola emirimu emirungi neyeewala okujeemera allah subhanahu wataala bwaba bwati bwawangadde tagenda kuyingira muliro abalala ne bagamba nti anna almuraada bitahrimihi ekigendererwa mu kuziyizibwako okuyingira omuliro ala nnaar tahrimu khuludihi kuziyizibwa kuba nti tagenda kubeera nga akubeera mu lubeerera fiiha la asla dukhulihi fiiha so si kuba nti tagenda kuyingirira ddala ekigendererwa kuba nti tagenda kubeera mu lubeerera so si kuba nti tagenda kuyingirira ddala balala ne bagamba nti almuraadu tahrimu jumlatihi أن النار لا تأكل مواضع السجود. تجينا الوقبانتي تجينا كمليا ينا. قوانا كمليا تجينا كل يوم يفوي أفن من الله من المسلم. وكذا اللسان هو ناتق بالتوحيد. نقول نمرون ويا كل التوحيد يرجعنا كبير عن الروك وامليرو. جعل شكون عن يرجع من فينا بويتوتي. جابان شو بقى ما تلا إله إلا الله. محمد رسول الله. بريمو يمتكو جرين عن جسدك. متكو بسوكا. abagamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'ennimi zaabwe n'emyoyo gyabwe nga byonna bikwatagana ne babeera nga tebakendeeza kigambo kino ne beewala amazambi ne bafa nga beenenyesa abo bagenda kubeera nga tebayitako mu muliro egrupu esooka gurupu eyokubiri abantu abagamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah naye ne babeera nga bawangaayira mu mazambi ne bafiira ku mazambi amanene nga tebageenenyezza abo balimu obutundu bubiri waliwo allah subhanahu wataala bajja okusalawo okuyisaako mu muliro naye oluvannyuma bajjeyo olw'ekigambo kino ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah sidiqan min qalbihi illa harramahu llahu ala nnaar gamba okubaziyizaako okuyingira omuliro kugenda kubeera nga si kuba nti bakubeera mu lubeerera si asuubira kuba nti tebagenda kuyingira wabula kuba nti tebagenda kubeera nga bagubeera mu lubeerera ab'ekika ekyo wabaawo allah subhanahu wataala baagenda okusonyiwa wabaawo allah subhanahu wataala baagenda okusonyiwa wabaawo allah subhanahu wataala baagenda okusonyiwa okusinziira ku kumanya kwe n'okuteeka kwe kwateeka ebintu mu kifo kyabyo nomwagenda kumusasula okusinziira nga bwamumanyi nga bwe yatambula mu nsi muno olw'ekyo buli omu atambule nga yeegendereza omuteeka ogwokusatu be bantu abaagamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne bagyonoona bafa nga bashiriku abo bagenda kubeera nga babeera mu lubeerera shahada eno tegenda kubeera nga ebayamba newankubadde nga baagyatula kubanga tebaali bamazima mu yo singa baali bamazima mu yo baali tongozza allah subhanahu wataala ne bamwawula ngombaka waagambye nti sidiqan min qalbihi illa harramahu llahu ala nnaar teko gwakuna ne bagamba nti la ilaha illallah nga bagyogera n'ennimi zaabwe naye nga muna emitima gyabwe bagiwakanya nga baali bannanfuusi bonabo bagenda kubeera mu lulubeerera nga allah ati inna allaha jamiu lkafirin walmunafiqin fi jahannama jamiica allah agenda kukuŋŋaanya abakafiri n'abannanfuusi mulu jahannamu tebagenda kubeera nga babivaamu bagenda kuwangaayira omu lubeerera نسأل الله السلامة والعافية وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا سبح الله سبحانه وتعالى توب ونجب النكوزينو إلى تبتنة تلي والسلام
اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك جميع سخطك برحمتك أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.